tukomyo ku mpeo nga tubabuza ku bannaffe musibye mutya abali Bulaya mwasuze mutya abali mu Vancouver akaongeza akalungi n'abali mu Uganda muli mutyeyo wetulia Flashlight Channel Uganda awamu ne ARKRICH Media awamu ne Point Media tutuse ewaho na rebo eno eruwero matukola bubi nnyo komeso natuziraba mugamba yali badde katikiro w'eggwanga lya Uganda aba mugamba wakiri yali badde mu parliament tumwagalize mikisa myerere kisanje kiddakadde mu parliament mugambe temukwano gwo mwasomanga naye ozimwaddenga obbiwo tweyanziza natwe mutuka ko yapo twetogera kumanya gamenga babakwata n'ensi yaffe Uganda nayo yeewunyisa tegwamu bisanyusa tegwamu binyiza olugendo ntako nakolwa leero induction kyekimu gwanga lyaffe lya Uganda Kona rebuza kuba tulaba abantu bakwagadde nnyo comments bagambe ebigambo bikuvaamu wagano osomesa omukogo bayita Gashumba ne bagamba bwe wao singa wachi bamuyita n'okubamu n'ekibooko nayiga nga kana akato ku level gye wamuwa ne bagamba teyamuwa level gye sali amusomesa osomesa maba abamba sudia ne bongera mu kobo savu savu ne watebitetagisa n'ensaba omukama atuwanga zaffe na finna lunaku lumu Bonna bana Uganda bali e Bulaya abasinga okwagala bajikwa nukuwa ye muko mukwano gwange salambwa musota kutumiddeko kuva mu Austria abamu ne abe mugamba mutyeri ARKRICH Media pastor sewo tukulaba mu byuma webali indiga zonzi tumiddeko musumba tuli naye wano naye lwaleero yefudde DJ yefudde kamera bannange era katukwagaza okuli ekigambo kya Katonda enkya tukutumiddeko musumba tetujja kugamba uba kuba tulaba kuba oli eyo olwekozesa mu kisenge banna Flashlight Channel wamu ne ba ARKRICH Media ensansi okuddamu okuba nammwe mu mbeera ezitali zimu kubanga ebbanga lyonna twogera ku kino ne kiri oba oliawo asazeewo okulondamu n'alondamu anyiize n'anyiiga bibye ekitayinza kunkwatirako ddala kubanga mmanyi nti ekyo kiba kikyo nga nange bwe nnina benkyawa ku lw'obubi bwabwe ate waliwo abatukyawa ku lw'obulungi n'akenkya nagamba nti saamuwulizaako bayogedde biki oba biki nze saagala kasitalaba kifaananyi kyo ng'ajjako era abamu batuuse ne ku levu egamba nti mbatte kiba kitegeeza nti erementi ekulaga nti olina oba oyogera kituufu okuwabula n'akuyita okuba nti takututte kama nti bambuulirira n'akitwala mu elementi ndala nabwo kityo banna ARKRICH Media wamu ne Flashlight Channel ndi musanyufu okubeera nammwe olwaleero nate ate era njja kwebaza omulimu gye mukola nti mwebale kubeerawo lubeera nga musaavinga kubanga ebbanga lyonna ntunulako nga sinze nze kaaliko mukyaza n'abasigalidde nga bayitirivu njja kubeebaza nga bulijjo n'okubategeeza nti siri wono nga profesa nze kwogera ku kino na kiri mu ngeri emu oba endala tulobe butya butuyinza okuba nti tugusa ensonga zaffe mwebe mukyo mwe tujja okujja bayibuli kyega nti katonda we yategeeza daniyeli bikka ku bigambo osise n'akabonero ku kitabo kuba ekiseera ky'enkomero kiba kinaatera okutuuka mazima dda walibeerawo okumanya kuli yeeyongera beerawo okuddengana embiro n'okumanya kuli yeeyongera njja kubasaba okuba abawuliriza abalungi nate tutunuulire mu ebyo bye tugenda okwogerako biddawa era bitutwalawa Amina nnyo omukama tumwebaza twadde obulamu okusaba mukasa nga tukyali mukusa febaani abasigaza obulamu abatusinga esente batufudde ku maaso abalabika obulungi very beautiful lady nabafudd very handsome men nabafudd COVID-19 is real please tetujja bagana kwekebeza mugende mwekebeze mulabe wawe mugwa tusobole okubeera mu nsi gye twagala okulaba fena nga tubalamu COVID-19 is real mwekuume abakandidetsi abali masomero tubagaliza ebibuuzo ebirungi abagenda mu nnaku enkulu za Easter katonda batukumire mutambule bulungi ate mwese bulungi eri abantu kyetagenda kusa maaso honore abantu bali muzi pasika kugwa omusiraamu pasika kyeki kufa abakristaayo saga nnyo nkusuubiza ekingi niyo ebigambo ebiri bimala kimu bibiri gwe kakasa nti pasika kye bakuteerawo entakiro era okutavaawo kwakyo bwe bulamu bw'olimu ye pasika
ekyokubino okukulaga nti ate oluvannyuma lw'obulamu mu kusembayo kwe kuzuukira. Bannange bafilosofa olusi mutusobera. Kirina kyentegedde. Pasika kufa, kuzuukira mu bafu n'okugenda mu ggulu. Namwe mugenda mu ggulu abali eyo. Muli mbafu, muli mbazuukidde, mugwawa. Abasa musibe nako ago. N'abakristo nako ziba nako asiba asatu oba abiri mu mwenda. Twasibyana. Naye nsiba yemu ye ya Kristo oba musiba yamu ya kujeja. Bible deyo gisome bulungi wayogera ku nnaku n'ebiro. Ebisiba watali kukomba ku kiriibwa yadde amazzi oba ekyo emmere. Okusiiba ennaku ezo okuva ku njuba lwekozeeki paka lwegwa y'ensiba ya Kristo gye yasiiba ate y'abasiraamu y'abasiraamu ate baki baluganda baluganda neffe ogenda osanga ffe mubukristaayo olina asiiba ekikomando olina atugamba yasiibye mukazi we olina agamba yasiibye ennyama yandiga nasiibye ya mbuzi eyefishi teyagisiibye. Ebintu babitaddemu nnyo technology second n'okweyagaliza. Bible yabuuza nti mulisimanga birungi byereere ekyo kimu. Ekyokubiri yatusuubiza tugerekera okutukema naye yateeka ekitiibwa mu abo abalumwa ennyonta n'enjala ku lw'obutuukirivu. Naye ennyonta gye bali boogerako n'enjala si kusiibako nnyama n'oli eno ebijanjaalo ate olusi n'osiba ebijanjaalo kati ate ne bakakyusamu ne bakayongeramu ka science ky'osinga okwagala ky'oba osiiba eyo si nsiiba. Kristo tagisiibangako bw'atyo. Enjiri ngibunye sikalabangako n'ebitabo ebyogera ku kituyita canon laws ebiva eno ne bidda eri. Ekyokulabirako kye kimbage nti Simeoni bwe yali atuuse okugenda Katonda ne mugamba nti tojja kufa okujjako ng'eriiso lirabye ku mulokozi. Naye Simeoni ku Sande ddako bwe bamuleetera omulokozi malayika emutegeeza nti ogwe bayingiza mu kibaya yo Katonda gwe yakusuubiza. Naga nti Mukama Katonda wumuuza omuddu we emirembe kubanga amaaso go galabye ng'okusuubiza ku bwe kwali. Kaakati canon law najjayo ebigambo bino ate tubiteeka mu kuziika nga tusiibula abafu. Naye ate bw'osoma enjiri yennyini yonna n'ogibuna ensiba ya Kristo ndala n'obujagalavu bwe twassaawo okusiiba nga tutaddemu amalala. Yes. Byayawukana. Honore. Yes. Abantu baagaliza obaagaliza kufa na kuzuukira baagaliza onako. Kituufu. Baagaliza otulabe ogenda bagamba. Amazaalibwa n'okunya kwa matabi kituufu. Era nkibaagaliza kubanga oli mu kujja nage nti bulamu kufa na kuzuukira. Kyekitegeeza bye bisatu ebyo. Kalikali kibagambe tuba olenga ogendo kyoge mbagaliza embere nnungi n'obulamu bwammwe na mu byomu kyakkiririzaamu bagenda bagamba mbagaliza okufa n'okuzuukira. Sinza gawa nti ate okufa wali afadda kati biri byali byamagero ng'obweteekako nti obikole oba weddeyo. Nkakasa bulungi nti abasomye ku byafaayo ekyafaayo kino lwakuba nti abamubadde bakigeresa ng'ekyokusaaga. Pastor Daniel mu Nigeria 1991 yajja n'asoma enjiri ya Daniel bulungi bw'amala okumukka muvi yalowooza ng'ennema emusseeko naye ng'amabbabbanyo gabeera ku muntu n'oyaka oliiro liro n'alowooza nti mu nkola eyo n'obuweereza kijja sigala kye kimu n'agenda mu ddeni y'empologoma mu Nigeria asobole okusula nazo naye empologoma nazo zeebaza mmere ey'obwereere. Kale mu nkola eyo nti mu byafa bye tuba tutunuulidde mu ebyo ebyakolebwa bannabbi tebiba kuffe bikolwa ebituluŋŋamya okukere nkya ntitutusawo obulokovu oba okugoberera okutuufu. Kale mu nkola tuyinza kugamba muntu nti nkwagalizza okufa ozuukire oba obulamu tugabuga nti pasika ennungi gye muli. Katonda bawonye accidents essanyu ery'okujagala obujagalazi ebitali mu kutendereza abasibe mu kyaki beebazibwa mu kutendereza okwo. Nja kubagaza emirembe gya Katonda emirungi.
Nanga wamu ne flashlight chano gantu bagaleza enaku enkuru enunji atenga za tembe nyote muda. Omukama abatuwero omukisa. Nga uza programu zaffe. Tusimbudi. Onadeva Uganda, ilimwe vye unisa, ilimwe vye nyiza. Bobu weni yaliko mkoti na avayo. No musango guno bagusanga bagusala muko. Era kaba gwagwa ngwe gwagwa. Omusango mukoti bavudde ko tulabye omuno mchago baita kisaji. Ina abagamba bino kwanga bino okuba. Ne owinyi odolo na gamba bino kwanga bino okuba. Ne byabaka manatu gamba waya kaluna kasomanga bwekali. Tetuna ulira yo any person complaining about the ruling the decision that were made by the judges. Katufina tuwasimye, ngawe chichi, ngawe chidi. Bavu deyo, bobo inagamba, babaka we please kindly, mbaise for induction. Netibu wawla nagamba, nange mbaise for induction. Chenevu uza, wetuli unakuru walero. Tuina parliamenti, eze njauru. Nyatenga, kayumba kekamu, bantu banjauru. Ndoza za njawulo. Tudawa. Induction nali mainti no. Kwe kuita okulunga miyabantu bo. Obaita mu ngaba baino kweisa. Tukolewe tuti. Yogera nti olusiri kuruwe kwebuza. Jibaita induction. Ochiba gambi. Bana flashlight channel wamune bana ARKRICH media. Njagala kupategeze ebigambo bino nga bya Jakana Nadduli Nadduli. Mbwe tongolezi bubwabyo. Obutali mukakibwa ya dokere nchanti chiteke muntu ntegera yetusa wetuli. Na ye bitambula mu byobufuzi byaffe mu Uganda biwe suubi nge suubi ya chenyume. Teriwa suubi esuubi eridaga wa wetulaga. Noli yabuza nti okujja kwa Kristo kwekwaleta ekitangaala. Naye ekitangaala kibuliddewa eyo Bible mu Njiri. Addayo kibuuza kakati kyenjagala okuddamu okutegeeza n'abatuuza nga sinnagattakaako. Banjo wadde bankubira ku masimu ku Bible gye nsoma nengezaako bannyonnyole bwe baagala okutegeera Bible gye nsoma n'ebigambo mwembijja badde batunule Bible ya from mwaka 1971 mu ogumu. Bible eyo erimu ebigambo ebigamba Yesu Kristo awamu bagamba nti Isa Masiya. Eyo Bible eyakola first translation ennyonnyola bennyonnyola nga tebalina bakutandika gandi tubuza Bible mu kujja zino eziriwo ez'omu yeyenje tuko. Ereri mwe bitabo ekkumi n'ekimu bya Apocalyptus ebitabo bya jibwamu. Yes. Olukaga. Ebyo. Kakati bo word definition ezange sisoma Bible je mweti selwa lero. Ate Bible eyo teri mu kituita New Testament. Teina kigambo kituita New Testament. Teri evuga kalamba. Yeyo gira mpisa ya Buyudaya paka ku njiri ya Kristo. Sibira muntegedde. Naye ayagala ko kopi nabategeza abamu baba dabuloli nga bajibuuza omuna mukomyo nja bawa kopi mwokeseemu. Buli omu amagezi ga kugabana mutwale. Kati tuddayo ku kyebyobufuzi kye tunnyonnyoddeko ensirika zino zibazze nga bayita oludda lw'eri olwa pulezidenti lwayise n'olwa Bob Wine ne luyita. Naye buli omu abuuza nti paalamenti yakutuseemu buli omu ayinako ekiwayi kye kibayita 2005 amendment eyajja ngekirize enkola y'ebino okubaawo. Bob Wine as of now akyali member wa parliament ateera mukulu mu kibiina kya NAP. Obuyinza obumuweebwa mu kutwala abantu be mu katundu kali akali mu constitution yakata alina eddembe okubayita mu lusirika. Likewise ebbanga Museveni lyabaddewo nga abayita abasigalidde ne bagenda ekyankwanzi kibako w'omu. Kakati tugamba tutyaffe bannayuganda abali wakati w'ebibiri oli ayise n'ono ayise weesige mubaka gwe wasindika ntegeera yetwale mu paalamenti. Paalamenti birowoozo ate ebyobufuzi ebbanga lyonna nkibategeezezza nti kukettagana birowoozo. Bobi Wine bwe yakesse Museveni nti alina gy'abalaza alina kyagenda obbawa naga nti esente zibayigula mwe mujje eno ayinza okuba yaga bategeeza temugezaako okubaako kemolya. Mutunulira wasinesi y'omuntu. Ekyo kikyamu? Yes, kikyamu. Museveni n'abayita ebbanga lyonna kyennyume. N'abagamba nti kakati twagala Oulanyah kadaga tumukube. Essentence zitambulira mu mpola. Kale enjovu ebbiri we zirwanaganira obusubi bwe bukola ki? Bwe bukala. Bwe buteguka.
na yahama kulu mbigambo bino nti baba isolu sikalwa saidi eri buvemu ebirozo ebigatte gwanga erigatta gwe n'abantu abali tuddemu kyekirozo kyokka parliament kyekyamisinga ekisudde bisigalidde olusirikalwa Bobi Wine lemye kubaamu kigamba temugezaako okulonda batemwetaba mu kulonda duvenga lulungamu lulungamya abo bonna abakkiriza mu ye emabega kawo mpulidde emboozi nga nnene ngabaga nti abamu kuba Bobi Wine baagulwa ababalyamu olukwe nga baagenda ku kadi ya NAP abookya abaagaza ki bw'obanga omaze okukola clarification n'okkakasa ascertainment nti baagulwa bagyeko kadi second is ekiragiro obage nti ebyabo temubiwuliriza ekibiina kyabawummuza ebbanga lyonna Museveni abaddewo into decoys ng'abatega emitego ogenda okugujjukira ng'omaze kugutomera gati gubadde mutego gwennyini gwegunkubye wegugudde mudde naye ekikulu mu binensirika zino ebbanga lyonna zibadde nnungi buganda yakagenda mu nsirika ezigenda mu 40 zensomyeko mu bitabo 12-75 byensomye nga byonna biwandikiddwa bazungu ne bagavana abajja ne ba envoys abasindikibwanga wano okuwandika ku ggwanga buganda n'ekigambo uganda ebitabo 12-75 byonna kopi zirina ezoogera ku bugagga eggwanga bwe lisitowe lya buganda n'eggwanga libyogerako ng'eggwanga uganda tewali wonna wakamunyeenya wesitegeera mu ggwanga uganda kabe buganda wabula kintu kimu ebifo ebimu sinnabituukamu naye nga mbisomye mu bitabo naye ensirika ze twakatula mwezi ensirika ezikwatagana ku busirika kwa Buganda zaayogera nga zigobera direction obwakabaka ne zoogera direction Buganda abaffe ensirika ezabano zigenda kwogera ku ki zoogera ku kigambo Uganda ekitugattira awamu ne kyogera ku bantu abatudde mu ggwanga eryo naye ensirika zonna zibaddewo ng'ate zoogera bibiina bya byabufuzi ezitatugasizza nibavanaga nti napu temugezaako nti napu tugamba kino nenge kiwa kya napu kikoze ebitundu 15 ku buli 10 mu ggwanga Uganda nibatula mu parliament nga bayingiza ababaka tebalinga mu 8 mu omubanka aga muomu kind of nibabera mu parliament nenge kibatutte element age tebatutte bwongo batutte kulemesa obusimagezi bucha inzo kere nchamu bechi okulabirako mu parliament abanapu nemuganti tunulide ne wankubadde Museveni ayise kintu kino muntegere entuufu kigwanidde mu ggwanga nemutabanga baddippi abadde ne elementi yaabwe enkadde ebbanga lyonna baddippi balina ekigambo ekigamba kituufu kikyamu kiremese paka lwe tuliyingira ffe twetereereze yebadde enkola ya DP enkulu kyovula bantu batudde mu mmengo ebbanga lyonna nababuuza ekikyasinze okwonoona mmengo kibiina kya DP teri yazzaawo bagamba nti wa kibiina kirala ne gwe balonda kukiikira Ssaabasajja Kabaka Ssaabasajja Kabaka asiimye omala kuba mujagalavu matunga gakangabadde naye tebannatunuulya eggwanga Buganda lyetikka ki okuleeta ekibiina tekikola tekireeta madiini tutunuulya enneezimba y'eggwanga kakati napu mwagenda nga n'amaanyi wegane manifesto muzisimbye ebizibu ye manifesto kituufu tuka mu parliament osewa amagezi bible gega nti amagezi mu talu gasinge byo kulwanyisa byonna nebyo bagalibu wako muna asobola okukyusa naye nga ne mba mutunudde nga Museveni alese dala kituufu musobola okuwa okuleta tutambule oba muna atuka mu lusirika lwa mune muleta element ye government kyonna tukikube paka president wa ferolijja eyo ntegere bantu kugwanga erikula n'abagala ensi okukyuka kale ensirika zino twa tuzitunulako tuzitunuulire nga Buganda bwe badde tunuulire ensirika zaayo ng'erina direction zeetambuliramu ne central government n'abankola y'ebibiina bakkirize nti ensirika zaabwe zitunuulire eggwanga bwe teekeddwa okutambula ng'ajja n'amagezi simaanyi ga kifuba kale nja kusaba mukulu wange His Excellency Bobi Wine the gladiator ng'ebbanga lyonna kitumuwa obwa gladiator bubeemu ku magezi getussaawo tutambule ebbanga lyonna obadde olaba ensobi nga bwetugenda nti byofuzi kettaga n'oziba ku Museveni tetugaana kituufu nga nange bwe nsimenya mutoowo naye nga nti Museveni ddala mubi eri obusiraamu eri eggwanga lyange Buganda n'eri Bannansi Uganda mubi era ebbanga lyonna mbategeeza ekigambo kino bayibuli yasoma ebigambo bino nga birungi Dr. Hebrew akuba obidduka sometimes yagamba nti ekyennyala bwe kirituula watu kuva ensi eritabanguka mu buweereza bwa Museveni tebunnaba kwawukana ku ekyo wabula kyakula alabika ng'ekyennyala ekyatuula watukuvu
na kunyigiriza bwati ale sentalo za mawanga na nyigiriza weno ntalo za madini na nyigiriza ali wakati ntalo za gwanga byanfuna kakati tugenda tukadde tubere stable egwanga libenga tunulide kubo limu unity in diversity ne tukose kigambo individual merit mu bibina gyebiri obendo za tutadde won taking of treatment ka mantus akantu ako mukuru wange his excellency Bobby Wine katunule munyo oketegereze abamu batanse twewera nti gogwe munyo bali banga no munyo go gwinza okubona ewo gwayingira nengo munyo gwa kisula gulozanga guno ogwafu ogwemmere ebanga lyo nawe tegeze botambula nabo ne timu ozimbe yaba magezi abakenkufu likewise ojja kuba nebirowoze bisobola kunyenya kutabiriri stem 7 kwatudde na yebo tunatuchali mu element yene yokulumagana nebigamo nga tuchaloza kuba busepiti munyige ku ngombe twinzo okulaliramu siku babukubi na yegwange litambula tuli we direction nga tuba tukutaddewe nkola ebina je tukizamu ya from 2005 tuba ne manifesto ne constitution eri viable ngesambula na abantu ne sasi yegwanga mu 7 tannabamu mulama gwonna mu nsirika zonna ziyakatuuza okuva mu 1996 up to date where we are tewannaba olusirika lwonna luyambye eggwanga interest yeiye bwe batennakulembera ate abasigadde interest ziba nnafu kakati awo naye tayambye eggwanga emyaka 3-5 muwenna emyaka egi ebiri kwategeere kufuga eggwanga ate ng'eggwanga lyavu bwe tukyatambula kale tusabe nnyo Bible kyega nti wali Jakabaka talimanya Yusufu oyagenda otegeera wakati w'ebibiri eggwanga Uganda kyeki natunene sources ze 13 ebina bino tubijja okubanga makulu g'ebibiina ate gatunyika buki bunyisi kale nsirika nja zikomyawo kwekyo nenga kyensaba nti ku side ebiri bonna bataddewo ensirika zibe vibe nga ziwa amakulu so olusirika lwa president lyatiddemu ekitiibwa speaker n'Oulanyah ate nga mutegeeza kudde eno kuba vice president ate gwedda yeeri abaffe tubuuza wali waliwo mabega kiki ebigenda okuyita awo byali banga bikaawo nga tebiwa value eri gwanga wali badde oteesa buteesa n'ogantya entakatole zonna ezibaddewo kyekikyemba gamba nti his excellent president myaka egisigaddeyo mu kisanja kyo n'obuwangaazi buzimba ebintu bisatu ekisooka omukwano bayibuli gwebuuza bayinza okutambula byo okujjako nga baagalanye kiziba number 2 zimba trust obwesigwa mu bantu obuseewo ng'oli bwaga nti his excellent president said oba yagambye kati ddala katuwulirize kyagamba ekisembayo mu kyo tugatte leka kutwawula mu mawanga gaffe ne madini gaffe ebintu ebi tubeere ekintu kitya kimu naye wano tukyatambulira mu gaddibenga lye n'oyita oli n'omugamba nti vaamu era ne bye wakola sibiinaamu value saagala weewaane nti wakyusa 12 bba n'aligenze mu federal system wagwa Buganda ne Busoga n'ekusuula federal kyo gy'oyogera ku gani ani referendum kyo gy'oyogerako tajirina kyali badde kizibu kyotategeera era kyakuyamba kinene okubeerawo kwoli nti singa tewayita awo tewaali magi zakabasa kaalivudde mu referendum olwedde byayita yakola emirimu gye lwaki essaawa zino okyayita ssaabalwanyi okyali mu nsiko kyejjeeko lwaki wayita jeno ogeneralizinga biki bw'oba his excellency president simwe kumanyidde nega nti obubeera his excellency president eizo zoli w'amagye oba toli wa magye yegwe obootwali kituyita security yegwe head of security mugwanga yafuukirawo jeno jeno kikuwebwa mbwa president bwo era tomibwa kyambala okukyambala bwovaayo n'obyomuuza bwa tewali wa magye abaffe n'ekyo tukitunule nga tukyegendereza tusiime ku bannaffe n'emirimu gye bakoze tumi kwerowoozaako nga ffeffekka amayisa ago bayibuli geega nti mulabira ku bikolwa byabwe ebiryawula ebyobutuukirivu n'ebitali bya butuukirivu olwalira ennamba ekusoma ega nti Museveni si mutuukirivu weekubidde kale olubega olwo nalo lugyewo ensi mu kusembayo kwaffe n'ekibiina kyaffe kya NRM kiseewo amakulu n'endabika etegeerekeka byebyo weewaawo mwebale kwekumira ku mpeo zaffe the flashlight channel ARKRICH media point media awamu ne media endala zonna zetutambula nazo twebaza omukama atwadde obulamu tukyasa feba ani abakyalina saa zino nga tukyali balamu musumba ARKRICH media tukutumiddeko nkola aba mashini ndiyo nja kuli buno kuliko
Ojo weko nawe tuleke no tukulabe. Kuja ko kulya boli zinjiri. Tubulire ARKRICH media chechichi nawe. Necho kubiri tuli mu pasika. Tuweyo lunyiri lu mtu luwa abantu wano. Nombeje go tambule tumutumideko nyo. Oba kale. Fudu kabanda tukutumideko ali ku mashini. Honorable Jakana achali wa achatu somesa. Nole nsonga eyo mutule mukalire. Ekiddako atulaba na watuliriza. Mu miaka 3-5 abana Uganda baina hope mu President Museveni. Tebacha ina suvi mu mukuru tibuhabulu. Mukona ari batugame tino chaino kokola bibadde bakola bibali koze mulu. Mu rusiri kano balimu. Kuza suvi mu bantu. Mu miaka 3-5 President Museveni achaina yo any other new word. Jasolo okwa bana Uganda. Nti owa tugenda kokola betu. Kolebo yetu. Bana Uganda mboza mucha inesuvi eri President Museveni. Chidda wa honorable. Bana Uganda bacha ina hopes mu Museveni. Oba future ya bana Uganda bajaba mu Bobby Wine, the gladiator. Ekigambo future tekiri ku mupyo ba mukadde. Kiri kitesebo. Kitwale nga omuntu baba nyonyola ku kigambo buguminkiriza. Chiriko kubante omuntu gubate tendanti muguminkiza budde buwanvu oba butono obuguminkiza kitegeza right time budde butufu bose bwo ko budde butufu nga butono neba budde butufu nga buwanvu obuguminkiza bwo kitabwe kiri kakati na kino tuba tukinyonyola ke kigamba nti amazima ge nyine wachali wesubi oluva nyimo lwa Kristo nga amazo kufa yatunulira yali amwiganya yalonda muwoko omu na yaba mukomera bali bameka naganti Saulo gungendo golokokeramu era ya mutuga naganti atona ni antuga naganti nze Kristo goba do yiganya na yamanyi goba do kosa mukunje ganya goba kosa mukubunyenjiri nayo jja kuva mu kibuga kino kikoli midwa Yerusalemi kubanga kitaba nabiyogende mba mawanga papa abubere wasoka aliriddawa Bungereza jojo musinkagana. Ayasokera ddala okuva ku oyo. Kakati amaanyi gano namugamba nti nkujjako n'erinnya lino erya Saulo eritta bannabbi erinnya lyakolimibwa nkutumye Paulo ng'eggwa ekitala ky'ekkanisa. Yalondayo mubi kye mbadde njagalamu. N'olwaliro bukyayinza okukerenkya mu bubi bwa Museveni n'afuuka Paulo nga bwe yakyusa erinnya tihabulwa. Kyetwagamba nti tetwetaaga gwe bubi nti obukyusizza linnyi. Twagala change in the heart. Mutima gwo. Osobola okuba eyali Saulo n'ofuuka Paulo. N'otekawo ekkubo erigenda Damascus. Kubanga wakati w'olugendo olwo bwe bwakwatira Saulo. Lord to Damascus. Naye amakulu nti tihabulwa bwa nti essuubi weeriri. Eyamutondo muwa obuwangaazi gwe watekayo ki eyo. Ebanga na opposition irwanyi kuva lubatekawe bibina taliwo wali kye kiremye yalemeseza katonda kyenkutuukirako kyenkutuukirako wano okwagaba twagala change ne future kuteeka mukiriza tekiri kuya jja wafunya olubabu n'olutegeera no yanti why twali tuyayana nti Bobby Wine jangu wakafundako ne Museveni nga mu mubyogera ngemberesa sisi awo wachali wo element nene yokwetegereza akabasa okubanti twino kusamu amagezi mutawu waffe obutabamu okabubamu sesubi tetulirina yesema katonti yagamba togwanga musubi wali mulidize jali nebo bwana okencho gamba nti njabaga nti wajja nti dali subi Museveni muweddemu ebyo bukulembeze sisubi tulimu bikolwa bebitulaga wotekeddo okulaga ebikolwa bichatu wattebo nti utuba tukoye Museveni ani uko tuzimbye goga nti ddala nafo tumwe ulirako nga faba ga tuganti aa oyo nafo abanyoro tuganti tukiriza ddala moyo butunya kuba eastern baganti oyo ali wagwe namwe gomuteka ko prezi kwisiza mone muganti aa butunya ulira quality ze twetaga va ku kituga jambo hatred ne fate nga yetu tumyo kole echo nopa kosa lewo ningo genda salawo mu nsobi. Bobby Wine achasiro kusawe enkola ennungamu nga nungi atenga ya kitiibwa
Na ye mpisa nga tunaba kuzida kuziteka ku mugongo. Na weba gali chiche weba gadengo chitege de. Manifesto teri wano ntegeza nti gwe bizibu bye manifesto. Uli ya ganti nali meredwa iti kumusalwa guongo verile. Ti ya ganti nkufiriride. Oboka ya unamuwa njaula hako. Kakati uluwa na Uganda tuino kubanti chetikido kola. Kositu kila mkuloza birozo chie bitugata. Mwisese kuminesatu. Parliament jitino tani kila ne change. Jitu agala nga yakalwe. Nga tuchusabu. Tutukotu funo mkulembeze nga sinzi demobo. Bameba parliament ibagezi. Nemu nonda yaba kulembeze webali yaba gezi. Ntuga ntiputuwa kutuhula. Dalania nizo kubomu siku omuru unji. Nga kukanule wega mbaibu ntimazima dala. Nze mpita. Wegwe naita ndamu itada. Yaita bila mbatari baite ya mala nadayo. Ato ya liye sigiza na yenga yaiti wa ya mala natuka. Chiteke dokola chechiriwa. Botunuli amba na dini bo na mudini ya sato. Obezi wa uwaerezi genda mudini ya kumi. Tusa utunde mwa baba umula. Noga ntikadina wa malo ono. Mpisa ze zaali nungamu. Botu watu gezi zako mude dekeza jemu chifoche ntumuaka lulu. Ba administrator zibano. Ba jakumo ya ambako kumuzimba. Baba demu dini na umuyo gutumuteke wano. Netugenda mba sheki sababa deo na ganti mutune mba seka habari wo. Entegela ya agundi eno nunji mubaji mufuti mulamba. Bwabate bademu mizeji angaro ne mumu wazangu mtunulanti mulamu. Ganti janguwa. Ogenda mba businessmen seba nangatanafa. Bagaga habade webali. Bwawanga dene senteze nobo babu itabu kulembeze. Ganti janguwa no. Otuyambeko mkwetu nulamu. Abasiga deba tekino kwa sibasa ulo kumuyambako. Enonda yobu kulembeze neba onga nungamu. So si chivojolo kuveje chivude. Mkupalu kakwacho ne chijachigwa jemuli wendi. Obo mfunaburu onji. Museveni ya ina trace. Ne yate trace na ajetirabu ya tuka. Ne yebi kulomoyo gwe. Ngate mukafiri nyo. Nata tunuli ya bantuche bagamba. Ne guanga itambu deli teke doku veda litia. Naba chenyume. Netu wama nyanti ukuja kwe, kuline etresi wekuli. Okay. Nako salavye jizabu gando kupambu zibu yali erimu, natuwega, netumwega tako, niyolo kubani tibanga lio nomu vya beda mubi, tasanyo ilatafananye Paulo, buyavamu chigambo Saulo. Okay. Na buwashi tukwe tegeza kwa mkusemba yomba gamba antia, nite suvi ngabu uchivuza nti Museveni mweriri, echigambe suvi chitegeza Katonda. Icho mulia mmele tachiri iyo. Kabele nze kamua kogela. Siku wanti tulikubo denale wa denza amu ni nkuhuza. Bana Uganda bacha ino bugumi ikiriza represent Museveni. Baso ulo mugumi ikiriza kubintu yako biata koze miaka sato mwetano. Baso ulo kanko mao. Ebu talibu gumi ikiriza no bugumi ikiriza. Ani yetu wala. Kale temulibu gumi ikiriza. Luachi wali. Kale yako tunabelebi ya Katonda. Chinku gambi. Kambi vega. Muminkiriza na kusaba. Kale. Katusabe. Na inga bantungaba semi yaka satu mwetano Uganda chitituwa vachi. Asatu mwetano. Kale. Mana yugamu na batumi deko. Mucha inovu gumi kizeri mkulutivu havulwa. Katonda guamanyi. Museveni yugendo tukula guamanyi. Bana flash le chano wamu ni akarituga amba. Omgaso guafegua kusome sabantu. Betuga ku this kind of issues. Nga wagamba tuwala na government. Tuwala na government. Tuwebu uza. Kuba agenda kulaira ngenda kuzo mwezi 12 omwezi ogujja waliwo okulaira chichi chipiachi chagenda okwogera chabatana bakuliriza temunziramu neme mmanyi ekisemba yo yes president Museveni yaise abanene abo okuli Oulanyah awamu alitwara Rebecca Kadaga na babuza chichi mbere bizivu mubijja nga munene ngana. Omuna gambo ya mpala no, omuna gambo no sita matilo, na gamba simaita apisa mwa maso. Nabuzo muku omu. Nibi wanika bebati. Nientu nuli ya, chevakola mzei wa feba nangi. Bamu fudeka dingidi. Ona ato yiko na isa udirion. Kugamba, mzei wa mazeka manyo, oba na yoba koye. Ateke kumulala. Ibi, president ya wada atu wabutoi oda ngambi chinonga chukule. Eteka teriri wali amuwe bali tiyo. Edi mudi amu gamba liti. Kuhishi ya kuzi eteka. Dialogues. Na ye chizibu wa chiri watashipa chigendo sisinka gananga ba na Uganda.
beba kulembeza kulembeza interests zabo nezera bidwa yate interests ze gwanga zigamba ki. Oh, yep. Kati okuyita kadaga mwebye biliwo ebbanga lyo na Buganda ngebanjiza kadaga yenkana Buganda obolanya na Buganda nene nnyo kubo kadaga yenkana Eastern Java nedesem kache gamba nti interests zino ze zideso obuzibu twera bidde gwanga n'abantu baalyo okubaita kwa buti kinawe kitugasiza ni wankubadde kiri mu mateeka embojja nyezi bali mu bali badde basibye ku bali ne bakulembeze seggwanga ne baba isaa okutunula ojja kudda wano gwe gundi odde wano naye mbuuza interest kyeri mu ekyo eremye mu Museveni okukkiriza nti gwe nga bwe wajja n'otakkiriza noga nti kikumi mu bbiri ekibekyuke ng'otutte ebbanga ddene ng'oli ku bukulembeze ekigaana ono okubaayo kiki ekimugaana kiki nonga nti interest era gitegeeze bannayuganda mu kibiina kyaffe nga gy'oyise mu NRM nti Oulanyah mwagala era ekimundeesesa kye kino okusinga kadaaga ensebe eri mu open way neba nga bikyereyo mu bya mu kitumbu wana kutula ku mmeeza kulya bikyepere ebyo byammwe gasiya mwereere temuli mu makulu ekyateekeddwa okukolebwa kye kiriwa is to set the parliament free abaliyo biri basiru lwaki oga nti tumuggyemu osobola okuyita yes naye yitanga osinze ku interest babantu bagamba ki research yo badde ogikola oba sindikanga kukwata balwanagana n'otasindika kketta kw'amagezi mu bo research egamba nti kadaga is still worse and viable lwaki oyagala tetuteekawo omulala ebyokulabirako bikuli mu ngalo bwe wajjako Nadduli katonda yakusasula miire sanatuku n'oleeta oli omunalwanda kiwanda munno n'olaga nti ate yasobola okukola akalutubuuza kaabulirawaawo kaabulirawo bwa interest zammwe kuzikulembezesa ne mwerabira ate abantu ateekeddwa kujja yafaanana atya amagezi ge tussaawo kati awo interest tetukuba kadaaga tuleeta Oulanyah ekyo sinza kitwala muntegere ennungamu kalowoozi ka bamemba ba parliament nga bwe tubalonda okuva eno wansi ne mugenda mu parliament birowoozo byaffe byemuteeka waawo naye olwaleero kati bwe muli interest yammwe nga temutunuulidde ssente yonna eri ku akawunti yammwe nga yamuyiwa musolo ekwasaganya ku Oulanyah n'ekwasaganya ku oli president kwayagala omulala amakulu nti magezi ge muba mussaawo ani ali wase kaakati kadaaga nze ku lwange okubeerawo ke newankubadde amaanyi ge gabadde nnyo mu kuyamba kw'ebibiina still akyasobola okuyamba kw'abo abaliwo n'atta ku interest ya Museveni gyakwese mu mugongo mu myaka egisigaliddewo egyo tutwalaganye era nkimwekisa nga bwe batutegeeza nti tuli ku listi ya kuweebwa butwa naye abwekise ku luno kubanga bangi babeera nabo bw'anaamala n'awangula kyaba alindirira butwa kubanga amaanyi ge bataddemu essaawa zino agata nalagwa na ggwanga kiki ekitta his excellent president kiki akendeddemuko mu nfuga ye kikumi mu bbiri bene kyalina okubanga eyambibwa kadaaga amaanyi ago gateekawo n'okwebaza yakuyamba speaker voice ye nnene okusinga niya vice president speaker eddoboozi lye ddene okusinga prime minister muhaidake kyekirwanyisa ono oba nawo baagalawo munnalwanda nanti ye yabagambye nti nze sigoberangako hierarchy ebyo bya hierarchy oba yabigoberera tabigobereranga gavumenti ebbanga lyonna ye gy'abadde akulembera nze gali tebaddemu kalungi konna kaweweza mutuku mu ssaawa onaga nti ndi mugumiikiriza ku lwa ABCD ekyo kituufu kiri kikumi ku kikumi ku ye waba yakyogedde ati bw'aligenda balitegera hierarchy balizisaawo ekiti mwayise mu baliyita naye okugoberera ne baganda be biebi kale tweyanza game mikwano gyaffe gwaita honorable Jakana Sulaiman Nadduli Junior amanya inamanyi is a philosopher is a lawyer kugamba katonda ya famu yajiwa omukisa newankubadde mwe banaluweero mwamu makalulu nze tusanyiiga naye nanyiiga 2 mukaaga gwe gyeri katulinde ekyekinaaba kizeeko mukamange mubezi wake Flashlight channel Uganda mwebale nyo kubera kumpeo Point Media, ARKRICH Media, Fresh Media, Press Times mwena mwena tuwagala nyo tugenda koma no na kuruwa lero siku wantino chi kwantino tuino kudai tuwereze gwanga wamne vidala
Atom ne honare baddeyo akole bya inokola. Mukwano gwaffe salambwa msota abali mu ahayo abali mu Dabi abali mu Oman mu seasonez to holiday. Mwabale kwe kumira composer namu abana luwero na abana Uganda mwena. Mbagaliza iste nunji atenga ya sanyu ngatemuli mukwe kwa bikonde ngatemuli mukunene ngana. Akumata kumina mpera. Amini www.ug atontumkosedwako mwite ku mukutu ogwo mukole ku byamwe awamu ne ajikakoma tukutumideko mwena mwena mikono gya pabasiro kutwagala ennyo wano mu Uganda mu Kampala Kalewe bwai sema sana afumengo banangu mwe bali kutwagala. May the Lord bless you. Thank you so much for loving us. Wish you a very happy Easter and God bless you. See you next time if all goes well and